Mulungi andaba mpuliriza nkwaniza nyo mprogramu ya fene nganzi Yiga eddagalalyo. Uba manya eddagalalyo. Bajaja fe basobola okuwangala kubanga bali banoonyereza bali bafumiitiriza nga tebalina muntu yenna oba ggwanga ddala oba bantu balala besigamyeko ng'ensangi zino tuwira. Abazungu balijja kututegerera. Abazungu baagambye nedda obuyira bwejjobyo bwe omwenge bwe baamalanga oguteeka mu kita nga kino bw'okiraba baakiteekeranga ddala wano ekibeerera ddala omwenge ne gutuukira ddala eno waggulu kati bwe gwayabimbanga kubanga gwabeeranga mukambwe n'okwesera baakozesanga obuyira bw'ejjobyo ne bateekamu bwe bati bwe baateekanga obuyira bw'ejjobyo mu mwenge omwenge ogwo amangu ddala gukkakkana kati okunoonyereza kumaze okutulaga lino ly'eddagala ly'entunnunsi oba puresha eya waggulu kati obuyira bw'ejjobyo esobola okukolamu ensaano oba pawuda n'okola amajaani ng'ogasseemu n'ebikoola by'ejjobyo n'owonya obulwadde bw'entunnunsi eza waggulu oba puresha eya waggulu kale twagala otwegatteko mu kunoonyereza ne mu kuvumbula ebyo abalala byo batamanyi tusobola okuzitaasa ensi yaffe twagala tuweereze obubaka ku ssimu eno 0785 755 2070 era eyo WhatsApp oba 0758 193 049 webale nnyo webalire.